Nyongero bakuza kuno bala musako. Kansubye muli bulungi. Abantu bavumanyo banabo kuba ne Sirimu. Era babogerera nnyo. Tukuze babitugamba nyo. Nyo. Ola signs and symptoms sometimes abantu zebabera nazo. Ronald Mayinja ne Meseach Ssemakaula bakulide mwe yembera. Ronald Mayinja nse mwogedde kota ina Sirimu emyaka n'emyaka. Kyetamanyo bakituufu. Kubanga ye ng'omuntu tavanga yo kukyogera nti amulina. Ne Meseach nse mwogedde konti aina Sirimu. Era badenga babogerako nnyo nti basasanya Sirimu mu Uganda namba. Bakwana no bakwana wali okitegedde. That's a common speculation nadala mu matabali mu media. N'abayimbi bannakatemba bangi nnyo babogerako nti balina obulwadde. Kituufu abamu babulina. Abalala tebabulina. Okujja ng'omuntu avuddeyo ye n'akwegambira nti mulwadde wa Sirimu. Ebisigadde zibira speculations. Oba okitegeera. Oba oluusi ng'olugambo lufulumye. Naye era neba lufulumye nga tekivudde mu kamwa ke. It's rare. Kati yabeeranga ayina akawuka n'ebbanga ne badde akayina nenga. Tubyogerako in a speculative way because abata kikwegambiranga kinono kinyiza ekyo kintu kinyiza nnyo omuntu okubeera nga bakaseera bakuyimbirira ensinga ekuyimbirira ebintu bikuliddemu naffe zebinasomeranga abantu makole ndikinimu nga bampita kiwuka ndoza nali specifics nasomeranga musolo nga batuma kine HIV okitegeera batuga wano nge so ekyo kintu kiwulika bubi ate wali nga tomuyina okitegedde. Neko gamba, nebi kusobera, batu yimbiriranga. Nafuna nindikine munamba nga mpita chiuka. Obo chitegira nga soma P6, P7. Obo chitegira, chiuka. Because of ndabika yange, by then, mwanga mimiufu ni abidela, obo chitegira. Then mutuva hao, nge na msiniatu, the same thing happened to me. Kubaba na binasuanga na primary, banjo ini nga msecretary, just in a near school there. Ere nya isinga nga ito lachi. Litambula wandi nali mpita ita mu kibugo omwana nasanga nangamba chiuka tofanga nenga adai chiuka dokola chi nga otuka do bakalo chasona kweo zako ozegera no cheso nyono tula mfunzi kati bano omukuru Meseach Mayinja avude na atabuka yabade kushi bagita de spectrum nanyiga nyo kije cha munyeziza yanyizerwa nsonge emu. Nagamba nti abantu akoyi abantu okubeera nga buli kaseera babayimbirira nti balina Sirimu ate nga bo tebakola ki tebamulina oba okitegeera bakoye okubanga buli kaseera ensi ebayimbirira olina HIV olina kino Sirimu afuse Sirimu oba okitegeera abantu babayimbirira babagamba kino so nagamba nti ye bukyabaawo talabanga ku Mayinja ageze talabanga ku Mayinja mukovu. Talaba wangu Mayinja. Wakatala wangu Mayinja mwenene. Alaba Mayinja. Mayinja wako batenga la wayemudu nga vwa ulijo. Mayinja omutono msi ufu. Up to now. Katia gami ya watumulikira wapaga mbibi gami ifanana kungibyo. Ntibane iba inasirimu na bichina bichi. Mubalikira wabibu wangama kuwanga. Babado miaka na miaka. Teba nafa. Nemu wa imbi ya mbala angira Sirimu. Unafuka Sirimu. Chino chili. Ochitegera. So. Omukuru Meseach watu wafudu na atabukidde abantu abalangira okuba n'obuuka. Nabaga abadde tebalina Sirimu mulekera bamanyira n'obwogera. Of course, abantu boogera, boogera nnyo. Tosobola kumanya boogeddeko kituufu n'ekitali kituufu kubanga munnaki. Komiti zetubeera mu lugambo otambula. Nze wasoma nono.